Nti Ssennoga wayingidde mu nnyumba, Otyo. bamwaniriza, bamwagadde, bamusiimye, bamuzadde, era afuuse mwana. Bannange, engalo ez'amaanyi n'akaluulu. Taata. Wangi. Ekyo nga kiwedde, Ye mukulu. W'ovuddeyo otulekedde ssenga. Bwe kiri. Naye mu masekkati g'okuvaawo kwo, Guno gwe mukolo gw'osoose okukola gwe sirabangako. Gutya? Taata, osoose n'otugabula ekijjulo kya Buganda. Bwe kiri. Otuwadde empokota. Weewaawo. Kitange, olaba zigimusa bitooke. Kati ate James agenda kugimukira ddala. Bwe kiri. Kitange, we tuvudde awo ne tunywa ku lwendo lw'amalombe. Ye mukulu. Kitange, akabonero akalaga nti mu nnyumba temuli kkubo, buli muntu ajja ayanirizibwa era agabulwa. Bannange, mukikubire mu ngalo, ekigambo ekyo kikulu nnyo. Munnange nno mukulu, Wangi. W'okutta ekkubo n'ova mu kasolyako, Ye mukulu. otulekedde ssenga. Bwe guli. W'otulekedde ssenga, Weewa. atunyumiza emboozi etukoledde obulungi. Bwe guli. Asoose kututwala wa mukadde waffe Sentamu Kyagulanyi. Kitange, tugenze okutuuka eyo Otyo. nga bakwataganye ne muwadanku nnyingi. Mukama. Kitange, tugenze okwongera okwetegereza nga bafunyeemukko embeera etali ya buntu bulamu ne banyiigaganamu. Kiki ekyo? Kitange, omulamuzi waayimiridde mu musango gwabwe, Otyo. abasindise mu disitulikiti y'e Busoga, Wa? Ekaliro. Mukama. Kitange, Kaliro ayokyezza Sentamu Otyo. n'ayengerera, agenza okumaliriza nga kitange buli ekiri mu ntamu kyonna, kitange, kibuguyadde era yayidde. Kitange, teyasiridde. Bannange, engalo ez'amaanyi kanziwulire. Kitange, Kaliro wazze ku muwadanko nnyingi, Ye mukulu. amulese nga vujjereere lyolaba. Wangi. Senga atunyumiriza ebigambo bino. Otyo. Abadde Bibiriwa? akyatunyumiza, Otyo. n'atugamba, "Mujje mbatwale ku mutala." N'atutwala, Mutala kitange, ki? Enammere mu Guno Lusanja. Ogw'omu Kisanja. Kitange, abadde akyatututte eyo, Otyo. n'atugamba nti ate wano waliwo abasiraamu, ne tumugamba ate babadde ki? Otyo. Kitange, n'atutwala e Butambala Mukama. ku kyalo Nakatooke. Kitange, tutuuse ku kyalo Nakatooke, Otyo. bino bye twewuunyisa. Bye biriwa? Tusanze Byayi akola ku rediyo y'obujjajja Simba ng'ali mu kukaayanya Nalubega. Nti ki? Nalubega ng'amugamba, "Jja kubega." Byayi ng'amugamba, "Nedda, nze nkyasibyewo." Otyo. Kitange, olw'okubanga nti Nalubega amagezi alina g'amaanyi, amusinzizza amaanyi n'atandika okubega eddigobe. Otyo. Kitange, tugenze okutunuulira eddigobe ng'ekyamazima ddala mugonza ngalo. Era abeewange bakkubire mu ngalo ez'omuyiika. Weewa. Kitange, amazima amatuufu, kye tusinza okwaniriza nti n'empogola tuzirabyeko. Muzirabye. Senga bw'atujja eyo, atwewuunyisizza. Atya? Aleese omutaka omukulu mu luggya muno, Ani? Omusaamya. Omusaamya. Wanyama, kubanga asanze wanjala ng'atuluma. Abadde abali bubi. Kitange, tugenze okucekinga obucekinzi Wanyama nga yayise n'omusoga. Ani? Akimu Magumba. Mukama. Kitange, tetumwesembereza Otyo. kubanga yayise wa minisita. Minisita ani? Nkalubo. Kyetukoze, ne tumuteeka, kitange, wali ekawempe Wa? mu Kibwa Zone. Bannange. Kitange, tubadde tukyatambulawo na wano, Otyo. senga n'aleeta omutaka w'ennyumba eno, Ani yenna? Lubinga Kasujju, ng'alina muwala we Namammonde. Bazze kukola ki? Kitange, bwe tuba tunuulidde, Otyo. tetubeesemberezza kubanga baleetaako omutima. Akaki? Akakeeto. Bannange. Kitange, ne tutunuulira obuyiiya bwa ssenga, n'atutwalako ennakiwogo. N'entebe. Naye tugenza okwetegereza Nakiwogo Otyo. nga yalumbiddwa omusoga. Ani? Kalaala. Bannange. Ne tugamba singa tumuteeka mu ttama, watya nga ow'ekkobe yamuyingidde? Ani oyo? Nakakaawa. Mukama. Munnange taata, ne tujja nga tutambula kuno na kuno, twewuunyiza obwongo bwa ssenga. Otyo. Senga atuleetedde omukyayina. Oyo ye mwannyinaze ani yenna? Ananasi komasaamu. Ani waawo? Kitaamu, omanyi kye tumukoze? Simanyi. Tumukoze kya taata Saamu. Ah, ekyaki? Ekyokwejavaana. Ananasi ne mumukolako emikolo. Kitange, tubadde tukyatambula, Otyo. abasiisita we bayingiriddewo, Abaawo? ab'enkoko njeru. Mukama. Kitange, era we tutegeeredde Otyo. nti enkoko nkulu yesinga enkoko omugaso, Ko mmwe. kubanga James waayingidde bamugambye, "Sooka onoonya enkoko nkulu." Ko ye. James n'aginoonya. Kitange, Ekyamazima tugenza okuwulira nga amasavu g'eŋŋanga gakkirira ekibira. Wangi. Kitange tubadde tukyatambula kuno nakuli. Otyo. Abantu batandika okwekuba akama abazze nga beewaga. Nti ki? Profesa Ssekamwa. N'agamba atya? Yazze agamba agenda bivuubiika abimalewo. Aha. Bimulemeredde. Eh, eh. N'ayita Ssezinnyo. Otyo. Ssezinnyo n'atandika okwasaayasa. Otyo. Ssezinnyo agenza okuwulira nga byokya nnyo. Weebale nnyo. N'ayita Omukatoliki. Ani? Diminteriya. Akole ki? Abiteeka eri ekamira mu Bulemeezi. Wangi. Munnange. Eh. Bwe bituuse ekamira mu Bulemeezi. Otyo. Bisanzeeyo Munyarwanda. Yani? Nkutidde. Nyabenda. Yani? Nyabenda. Ali mu byalo by'e Kamira. Kitange abadde nga yeepakira. Otyo. Nabbuto n'amugamba nkomye. Wangi. Babiri Eh. bali mu nkayanya kye bazzaako. Buli muntu mukulu yamanyi. Baani naani abali mu nkayana? Nabbuto ne Nyabenda. Kati taata Wangi. munnange ebigambo by'okwebaza baatuwa bitono. Bwe kiri. Naye eyafumbye Eh. afumbye nnyo, eyagabudde yatugabudde nnyo. Oyo w'amazima ddala. Kitange yateesezza Eh. n'olulala yateesanga. Weewa. Mugabbudde amabunda. Bwe kiri. Ekyamazima twazze ng'embuto zituli ku mugongo. Eh. Ekyamazima essaawa eno zituli ku mannyo. Singa kitange nkusanze mu kubyala, Eh. nandigambye nti weebyale. Bwe kiri. Singa nkusanze osalira bitooke, Eh. nandikugambye nti kwakwaya. Bwe kiri. Mukama akuwa omukisa. Amiina, munene awo akumpeera omukisa.